Mbaniriza nate ku channel yange tukyagenda maaso mu part 2 yaffe nga tulaba items, herbs ne spices ez'enjawulo ze tubeera nga tukozesa mu kubeekinga. Nkusubscribinga, likinga, sharing. Then wano tubeera nga tulinamu white pepper, bwoti nga bw'omulaba ayawukanako ku black pepper. Era nga wono bw'omulaba nti ali white oli black. So no nayo spice yanjawulo gye tukozesa mu by'okufumba eby'enjawulo. Ebisigadde byonna nga bwe tukozesa black pepper ne white pepper tubeera nga tumukozesa. Then wano tuyinamu coriander. Coriander seeds zino nazo zikola mu kirungo ekya piraawu. Tuzikozesa mu kugatta mu nva ez'enjawulo ne tubeera nga era tumukozesa mu ku spicinga, mu kubeera nga marinatinga. So oba omulina mu powder form oba nga omuggrindinze bulungi mu powder form, tusobola okubeera nga tumukozesa mu kumarinatinga embuzi, enkoko, ennyama yaffe yonna ey'enjawulo n'obeera nga ogikozesa, n'okubeera nga omugatta mu buli nva yonna gy'oba ofumbye. So osobola okubeera nga okozesa owa powder n'okozesa n'owa fresh, byonna n'obigatta, oba n'obeera nga woba obadde olina wa powder nga yekka gw'okozesa. So ano naye ate era nga woba omufunye ono osobola okubeera nga zino zennyini ensigo ozisimba n'ofuna oli ali fresh, oli owa green ali fresh obulungi. So ono naye gwe tuyita coriander seeds. Then wano tubeera nga muno tuyinamu oregano, eno dry herb njagala nnyo because ngikozesa we mba nkoze seasonings ez'enjawulo nga njagala topping oba garnishing, naddala nga ku pizza mbeera nga mukozesa oregano mu kubeera nga garnishinga, oba nkozeseza pasta macaroni, oba nina kyonna kyonna kye mba nfumbye nga nandiyagadde okubeera nga ntestingirako oregano this dry herb, nsobola okubeera nga nteekako I sprinkle katono n'obeera ng'otestinga. It is a dry herb. Buli herb yonna wano gye nkuwa erina health benefits ez'enjawulo. So please osobola okubeera ng'ogenda mu maaso n'obeera nga you google n'olaba. Era ono tumukozesa ne mu kusizoninga, oba obadde okoze oxtail nga video gye nalaze osobola okubeera ng'omukozesa, osobola okuba ng'omukozesa mu nnyama, mu nkoko. So ate era tumukozesa ne mu dressings ez'enjawulo. Okoze kacyumbaaliwo osobola okubeera ng'osizoninga ng'ogattako this dry herb n'ogigattamu. Osobola okubeera ng'era okola woba obadde okoze avok, tomatoes, onions na biki byonna n'omala ng'omaliriza ng'oteekako this oregano herb okubeera ng'ospicinga n'okubeera nga oggyayo flavour endala ennungi. Then wano tubeera nga tulina cumin seeds. Zino seeds nnungi naddala mu kubeera nga buli w'ofumba ennyama, making sure nti no cumin nga spice tebulamu because eteekako level ey'enjawulo like taste ennungi n'ewuunyisa ekintu bulungi. Zino ze tukozesa mu muceere oba mu piraawu ze bayita jeera seeds. Tezibula mu piraawu because ziwuunyisa akawowo akalungi ne mu nnyama. Naddala mu meat sumbusas oyina eyo test gy'owulira ey'enjawulo ennungi nga bw'olya ekintu owulira ddala nga kiwoomu. It is because babeera bakozesezza cumin ono. Osobola omukozesa nga bw'ati bw'ali oba n'obeera ng'omukozesa mu powder form. Era tubeera nga tumu addinga ne mu nva ng'olina enva zonna z'ofumbye ebiyinza kubeera nga bijanjaalo. Osobola okubeera ng'omulina mu powder form n'obeera ng'omukozesa. Nzize mukozesa mu video zange ez'enjawulo ez'okufumba. So osobola okubeera ng'era tumukozesa mu kyayi. Osobola okubeera ng'omukwata n'omixinga jeera, n'omixinga rosemary, n'ogattamu mint, n'obeera nga omufumba mu kyayi, n'obeera nga onywa kyayi omuwoomu ddala. Ate era nga naye alina health benefits nnyingi nnyo ddala. So naye beera nga omugula omwettanire obeere nga omukozesa. Naddala this Eid weetaaga ebirungo bino okubeera nga obimanya, obeere ng'ogenda mu katale obigule ng'omanyi kiki ky'ogula ky'ogenda okubeera ng'okozesa mu kufumbako. So yes, ono bamuyita jeera seeds. Osobola okuba ng'era omufuna mu supermarkets ayeetaaze just ng'ali mu powder form. Something good about okubeera ng'omwegulira these whole spices nti gw'osobola okubeera nga you grind n'obeera ng'ofunayo powder form ng'akyali muka bulungi. Buli w'ogula ekintu nga kiri mu powder form at times kiba kiruuzinze ako ka smell akalungi. So but bw'obeera nga gwe omwefunidde n'obeera nga omwegrindingira bulungi nnyo
then oba ogenda kubeera ng'ofuna ekintu ekika obulungi ennyo. So kirungi n'obeera ng'ogula spices nga ziri in whole n'obeera nga wegrindingira. Meanwhile nkusaba obeere nga onyambako okuba nga osubscribinga ku channel yange, onyambeko okuba nga ekula yeeyo Ugandan Kitchen. Beera ng'onyigaawo kade, oluvannyuma ddamu onyigewo, ojje wano wansi otaninge on notifications zo, awo ku all ojja kubeera ng'obeera notified buli wemba nga ntaddeyo video. Kusaba buli wobeera ng'olabye video, please put a thumbs up. Awo oba omaze okulikinga, leave a comment below, let me know what you think about my recipes, my videos in the comment section. Era osobola okubeera ng'ontegeezaako kiki wandyagadde okubeera ng'olaba ku channel yange. Nyambaako obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga and leave a comment. Then wano tubeera nga tuyina thyme. Thyme just like oregano naye afaananako bw'atyo, nti naye oregano oli tumukozesa mu kubeera nga organishinga, okubeera nga you finish up something omaliriza ne oregano, oba n'okubeera ng'omarionatinga, oba n'okubeera ng'omuaddinga mu salads. So kye kimu ne thyme. Ne thyme ono bw'oti nga bw'omulaba ayagala okufaananako ne rosemary, but just that nti bwo bumpimukko compared to rosemary. So naye era naye tumukozesa mu kuganishinga, mu kubeera nga ospicinga, mu kubeera nga omarionatinga, ate era nga naye alina health benefits nnyingi nnyo ddala. Naye osobola okubeera nga ogenda mu katale wonna n'ogenda nga n'obeera nga omugula, n'obeera nga naye omulina mu kitchen yo. Spices zino obeera nga ozifuna n'obeera ng'otandika okuzigezesa mpola mpola. Wobanga obadde oli muntu atalya spices nga it is your first time, kiba kirungi n'osooka n'olumako ku spice, n'osooka n'ogigaayako n'ogitestinga n'omanya what you are adding in mu mmere yo, si kubanga okozesa hot pepper, si kubanga okozesa black pepper nga mungi ate nga oli muntu eyandiyagadde something ekitakaawa nnyo. So kirungi n'osooka spices zino n'ozitestingako before nga tonakubeera ng'ozi addinga mu mmere eri ggwe abadde tazimanyidde kubeera nga ozikozesa oba ng'ozifumbisa. Wano tubeera nga tuyina raisins nga bwe muti bwe muziraba. Ono aba grapes gwe bebeera ba dryinze n'abeera nga yeefunya bw'ati nga bw'omulaba because wa dryinga agwamu ago amazzi oba agandibadde galimu n'aba nga ajja akendeera mu size, kwe kubeera nga yeefunya bw'ati nga bw'ali. But at times we tuba tugenda okubeera nga tumukozesa, tumanyi okubeera nga tumusookingako n'aba nga addamu afuna that refreshing kind of bit, then olyoka obeera nga omukozesa. Omugatta migaati, omugatta mu muceere, osobola okubeera nga omukozesa mu juice, osobola okubeera nga omukozesa mu cookies, mu cakes ez'enjawulo, tumukozesa naddala mu carrot cake. Ono it is one of the ingredients gye tukozesa. Ne mu cookies ez'enjawulo, nakolako cookies era nga nkozesezza raisins zino. Waliyo eza black, waliyo this color, waliyo bamixinga different colors, so oli wa ddembe okubeera ng'ofuna which color gye wandyagadde okubeera nga okozesa, naawe n'obeera ng'otandika okubeera ng'omukozesa mu migaati gyo, mu cakes naddala this Eid osobola okubeera nga omufuna n'obekinga omugaati ewaka, n'okola cookies ez'enjawulo ewaka nga zirimu ekirungo kino. Then wano tubeera nga tuyina rosemary, but kinda ndaba nga agenza akyuka color. So this rosemary afaananako rosemary ali fresh, just that nti ono aba ali dried in this form. Osobola okubeera nga era ono dried rosemary omugrindinga n'ofunamu ali mu powder form. Awunya bulungi nnyo akawoowo, era naye omuaddinga mu muceere, omuaddinga mu byokunywa eby'enjawulo. Osobola okubeera nga omuaddinga oba ng'omukozesa mu kumarionatinga eri ggwe ayina ennyama, eri ggwe ayina enkoko, mu bummonde tabulamu. Yes, mu bummonde rosemary tumukozesa nnyo naddala nga tuli mu kusiika obummonde bw'ekika kyonna eky'enjawulo. Ate of course alina health benefits nnyingi, era osobola okubeera nga preparinga mu chai because I have done that before, era chai avaayo nga muwoomu nnyo nga alina aroma ennungi. Wano tulinawo fenugreek seeds, zino nga bw'oti bw'oziraba. Zino nazo tubeera nga tuzikozesa mu bintu eby'enjawulo. Osobola okubeera ng'omuntu agezaako okubeera nga ofuna breast milk, ng'olaba supply ya breast milk ekendedde, omukozesa. Eri ggwe owa sukaali ayagala okubeera nga supplement your diet, naawe osobola okubeera nga
omukozesa, so aba mukozesa mu bintu ebyenjawulo, mu beverages naye era abeera nga akozesebwa, so naye osobola okubeera nga omwettanira. N'eri omuntu alina menstrual cramps, ezo nga zibadde nawe zikuyisa bubi, osobola okubeera nga omukozesa n'obeera nga omunywa n'abeera nga akuyamba. So bwe ziti bwe zifaanana, osobola okubeera nga ozijja mu supermarkets ez'enjawulo, osobola okubeera nga era ogendera ddala mu katale n'obeera ng'ozifuna ne bakupimirako okuviira ddala ku 1,000-1,200. Yes, because spices zange ne herbs nzigula okuviira ddala mu 1,000-1,200 bwentyo, n'embeera nga ndeeta n'embeera nga nzitereka ewaka. Bwe mba ngyetaaze nsobola okubeera nga ngikozesa. Wano tuyinamu yeast. Yeast nina ow'emirundi ebiri nga bw'oti bw'olaba this kind of yeast. But ono yeast ayawukanako ono yeast omulala nga bw'oti bw'omulaba. I recommend obeere ng'okozesa yeast yono naddala nga ofumba emigaati. Eri gwe ayagala omugaati omulungi, eri gwe ayagala mahmuri, yes, agamandaazi agabeeramu engeri y'ekituli munda, yono ekika kya yeast gw'olina okubeera ng'okozesa. Olaba nti empeeke za yeast yono gwe tuyita dry active yeast. Omulaba nti no buli dry, but obusookinga muli mu mazzi, because buli we tubeera nga tumukozesa ono yeast, making sure nti amata oba mazzi g'okozesa gali warm. Bwe gabeera warm n'omutabulamu n'omulekamu okumala okurestinga for 5 to 10 minutes, ogenda okuddamu okutabulamu ng'already adissolvinze. So this is the yeast gwe recommending omuntu okubeera nga okozesa, because agenda kubeera nga aleetera eŋŋano yo okubeera nga it doubles in size mangu nnyo, nga tofunyeemu issues kasita oba nga ogoberedde the rest of the other process, then kiba kitegeeza ojja kubeera ng'ofuna results ennungi. Kano osobola okubeera ng'okajja mu supermarkets. Yes, amaduuka matono agabeera nga gabuyina, but osobola okubeera ng'omujja mu supermarkets ez'enjawulo. Then on this kind of yeast, I wouldn't recommend someone to use it because kyova olaba nga nkyayamu inamu good quantity. My first time using it, yali nasanga challenges nyingi. Nti at times omukozesa ng'okusinziira ku recipe gy'ogoberedde n'abeera nga like tavuddeeyo n'ataleetera ngano yo okubeera ng'ezimba. So ono yeast ali kinda tricky eri gwe ayinza okubeera ng'oyagala omukozesa, unless nga recipe gy'ogenda okubeera ng'okozesa eri direct, n'omakinga sure nti okozesa ekika kya yeast eyo eyakozeseddwa, okubeera ng'ofuna results ennungi, okubeera nga tobeera disappointed, because osobola okumukozesa n'olinda eŋŋaano okuzimba n'etazimba at all. Yes, nali nkikozeeko, so omakinga sure nti no ogoberera recipe bulungi nnyo eyo gy'obasazeewo okubeera ng'okozesa. Baba bakugambye dry active yeast, please making sure, ono bamuyita instant yeast, yeah, instant yeast. So making sure nti no obeera nga ogobera recipe gye bakugambye bulungi nnyo. Then wano tubeera nga tuyinamu cashew nuts, bwe ziti bwe zibeera zifaanana. Ozirostinga, osobola okubeera ng'oziryanga bwe ziti bwe ziri nga nuts, n'ozirostinga no-addingako any other spice just to spice up. Oba osobola okubeera nga zino tuzigatta mu butter chicken, oba ng'oli preparing a butter chicken, that Indian butter chicken. Era tuzigatta ne mu chicken tikka masala, osobola okubeera nga nazo zigattamu, zikola kubeera nga zithickeninga n'okubeera supu nga muzito. Kyova nga butter chicken abeera nga like ali so heavy bulungi nnyo ne chicken tikka masala, because bakozesa cashew nuts zino biringanga binyeebwa just like nuts. Osobola okubeera ng'era ozikola n'ojja mu bread spread ng'ekipooli, so ne cashew nuts nazo osobola okubeera nga ozikola, era osobola okubeera nga ozikozesa n'obeera nga ozigyamu mayonnaise. Yes, waliwo mayonnaise ng'ava mu cashew nuts zino nga bw'oti bw'oziraba. Era osobola okubeera nga ozikola ne ziba ng'enva ewaka eri gwe abazeetaaze. Osobola okubeera ng'ozigatta n'ebintu ebyenjawulo. Osobola okubeera ng'ozigatta ng'olina smoothie gy'opreparinga, n'obeera ng'ogatta mu cashew nuts, n'ozigrindinga bulungi n'ofuna smoothie ng'eri thick bulungi, ng'eri heavy bulungi. So nazo zino osobola okubeera nga ozikozesa mu video ne mu recipes zo ez'enjawulo. Until next time, saba obeere ng'osubscribinga, likinga, and leave a comment below. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Tujja kubeera nga tugenda maaso ne pati yaffe ey'okusatu nga tulaba items ki ez'enjawulo ze tubeera nga tukozesa mu kitchen. Naddala gwe eri omuntu atandika obutandisi okufuna interest mu kufumba n'okubeera nga oyagala okuyiga okubekinga ebintu eby'enjawulo, just the basics.
So nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga and leave a comment below. Until next time, osobola okubeera ng'ondekerawo mu comment section so far spices ne herbs zetwakalaba, osobola okuba ng'ontegeezaako gwe yali ekkoledde ki, wali ogikozesezza mu ki, n'okubeera nga you share what you know with us as well. Until next time, thanks for watching.